Esawa zibadde za Maria Gacha misana, motoka chika cha taxi, ibadde van bitundu bye nateto okudda mu kibuga Kampala, eremeredde omugoba wayo, oluvannyuma lw'okuvaako mpira, bwetyo n'esaabala abantu abadde bakozesa ekkubo. Ababaddewo nga Akabenje kano kagwawo, baliko bye bannyonnyodde BBS Terefayina. Evudde ku kikubo kino ekiva agulwe nateete, neegaana okusiba esoose n'ekutuka akakono. Ne bureki n'ekutuka. Owatakisi agezezzaako okwagala okugikuba ku pavement n'asangayo owa boda ng'alinako omusaabaze. Takisi n'egenda n'owa boda nga kuliko n'omusaabaze ne banyigira wansi. Poliisi erwawo okujja abantu babadde baakulama bombi. Naye poliisi eruddewo okujja, tugezezzaako okujja abantu poliisi nga tejja. Poliisi egeza okujja bagidde ku bigere. Tebalese patrol, abantu batunuulira batunuulire. Abantu babadde baakulama. Naye baluddewo funo first aid. Kubafudde kubaddeko abadde ku boda boda, n'abalala badde batundira ebyamaguzi byabwe ku kkubo. Singa binya babi singa engudo bazitereza obubenje tebwandi baddewo naye luno olugudo luliko obubenje bungi lwabinya ebirimu okusinzira nti polisi tesobodde kubeerawo mu budde dereva nafuna omwaganya n'atandika emisinde n'adduka. Abalumiziddwa baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Tutuukiridde omwogezi wa poliisi y'ebidduka mu ggwanga Farida Nampiima, kyokka aganye okubaako ne kyayogera Akabenje kano bw'atutegeezezza nti ye talina kye yategedde. Poliisi y'ebidduka oluvannyuma ezze n'ejjawo emirambo n'egitwala mu ggwanika okwekebejjebwa. Oluvannyuma poliisi etutte emmotoka ekoze Akabenje wamu ne boda boda. Kale tubasasidde nnyo mwabaviiriddwa.